Ndiyo ku mikwano gyange, amuli mutya, mwasibye mutya, mugamba ki. Nzize mbawe ensonga zino ku kirooto, mwabadde mu ki, naloose mu ki, muyiga mu ki, mutule mukakkane, ngenda babuulira. Mu kirooto muno, mulaba Bible verses about robbery, stealing, thief or theft. Kyo ekintu kifuna nnyo era kati mulundi gwa nali njotiddeko nnyo kyezera obubbi kugenda mu maaso naye mukama ebyo mukkira okukola ennyo abimpa nnyo olukinga bola nfuna nyo fornications ani ezo adultery sexual morality wegaddanga okwo kyebikola byekika bambi funa nnyo ati mubikola ngenda maaso nomubikola naye si kirungi bambi about theft robbery kisaza kitya kino mtoto muno mwabaddemu naje nabadde ku kisugu nalabe nga ni kisugu twakulira ku kisugu ku kiyembe mama wange yali akolera okutembea ku stage wali omukyala ono mama mwanje mumanyi yani ono mwana bamuta byandi naye n'abaana bangi boy bani by the way byandi naye yafa may he rest in peace ama mwanje adali awo nadde ntambula ninonda ka sente zadde ziri ku katebe nga ziri awo ziriddemu nga kutyaka nga ziri awo tebya ziri obanga lwe yazisudde nzijja kukwati nali emyaka 5 nenkatereka nina kankatereke nnoonza kyendi ataba mubbi nga lwatuse ekiseera nga ndi awo mukyali awo ena byemaliza anenda ba mukyala nga ajja alaja naakaaba boli n'abuulira abantu bana ensudde sente simanyi bwe nzisudde nemuwulira mamubuuza mmeka 5 mbadde ntambula simanyi bwe nzisudde simanyi ki nemuwulira nengamba sente zino ze nina z'ono mukyala ku mutima nengamba mulekire ekizi ne kingamba tuyina tusatwala sente zino okutuba kweta kulonda okuba owulidde omuntu alaja nagamba asudde sente ng'omukkirizi olina kukola ki mu kirooto muno nengamba olina kukola ki kati tinande ndi awo nenfuna ekyozo ekingamba ekirala omanyi bagamba funa ebirowoozo bingi nekyonotwala ekyozo kya mukama kyonotwala kyoba kikusinga musalawo obubi mutwala ebirowoozo ebimutalina twala ekyozo yange kingamba omanyi sokoleka alajane bw'anaamalira ajane nnyo nga abivuddeko awo sente zino bw'onaazimuwa ajja kusabira nnyo ajja kusanyuka nnyo akuwa emikisa leka asooka alajane mukiwulira kiro kinafunye era kyenatambuliddeko imagine kinatambuliddeko mu kintu kino kinatambuliddeko nenzuukuka mukyala nga akyala jange sinazimuwa naye nga ndimuteeka ndimuteeka yazimuwa naye nga sinazimuwa naye consequence tereke njazimuwa kinaloza mu kirooto omwo kati ekyo nono muyiga mu ki kirooto muno nkuma kyagala mbagambe ekisooka sente ezo watewe nzitereka bwentyo nezimbulako watewe nzitereka sente ezo nezimbulako kyekisooka ekyokubiri lwaki mulaajanya mbasooka laajani otukozimu wange bweyekola ekikyamu mutuka bwe mutomera nga mukulaajanaawo ogamba otya muna owulira otya nga ozire senga ali ku kitanda ali bubi mutuka yamutomedde ng'awunze owulira mbabuulira mutyo tomuno muyigamu ki ekirala togamba nti nze kanzi mulaajani bwe nazimuwa ampe emikisa asanyuka ennyo kuba ajja kuba abadde akweddemu essuubi kati afunye sente ze nedda bane tetukolera bantu ekyo olumu kyerabira tukolera ani tukolera mukama katonda bwe zimuwe n'oba owa akazimuwa kati nga akazigira nomuga sente ze nebwakuma n'agamba owa dokitori sente zange n'ozimuwa nomuga sente ze zonyabwa nebwakuvuma mukama yamanyi nti sente ze wadde tozitutte ozikutte ozijja wansi n'ozimuwa tolinda mwasooka anoonye nedda zimuweerewo oba agamba tioli mubbi kuba nzijukira mubya ddala olwomuntu gna oba yali asudde ki ng'atudde nali nkironda bwentyo kimuwa amazima n'andaba n'anvuma n'agaana okunkuba n'agamba muli babbi olukunkwata bintu musa kuma kyakigudde wansi naye nesaagala munyenyanyenya nenjagala nti gyemunkimuwe yali simu oba nzijuka baseera bintuseko ebindi bingi simu naki sente nenjagala nzijewo nzimuwe amazima tebyali birungi nemugamba sebo ze sibba naagira nabadde nkwata nemugamba sebo kintu kigudde wansi mbadde nkikuwa fayina ekiyaka yakitwala nali mubbi naye nze mukama amanyi nti ogwo mukisa manyi nagutwala simumanyi naye nagutwala nagwana yali sina musango bwetofaayo bwepolera mukama katonda bwetoddaawo kati mukino kyoto mbadde muyigemu kati era bw'otazimuwa era bw'otakitwalira kyekimu bw'okitwalira era obubbi bwa bubbi omuntu alaja nye ng'omulaba era buba bubbi kitegeera ne bayibuli egamba ati nibuba bubbi era bwobitwala nekirala kati kangamba nti okituudde buba bubbi eno commandment number 8 do not steal
tegera ali mukama bagamba sente tena kizinza kuyamba okujja ko osiga nsigo ya kubonabona eri abaana bo n'abali dawo n'abali dawo jukira nti ebimu ebitugoberera ebituyisa obubi byava ku Adamu ne Kaawa nso lwaki nti tuva ne tukkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi waffe eyajja mukama gasindika n'atufiira ku musalaba atuggye mu kikolwa ekyo so kamba we sula mbaibu zikwata ku bubbi akuba oba bubbi nga mbagambe robbery oba stealing a thief ye mubbi ne theft bwe bubbi mugende musome Exodus chapter 20 verse 15 mugende musome Ephesians chapter 4 verse 28 mugende musome John chapter 10 verse 10 mugende musome Psalms chapter 62 verse 10 mugende musome Mark chapter 10 verse 19 mugende musome Romans chapter 2 verse 21 mugende musome Genesis chapter 44 verse 8 mugende musome Proverbs chapter 6 verse 30 to 31 mugende musome 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10 mugende musome Exodus chapter 21 verse 16 mugende musome Exodus chapter 22 verse 1 to 4 mugende musome Jeremiah chapter 2 verse 26 mugende musome Proverbs chapter 29 verse 24 mugende musome 1 Samuel chapter 12 verse 3 to 5 mugende musome Hosea chapter 4 verse 24 era mugende musome Isaiah chapter 1 verse 23 mbabu idebe na byonna anti okuba kiragiro kya 10 chote mubba ama mtu ya rukundo Facebook ruangana magalaga ni Facebook kisuku Uganda tumanyi mno Facebook Facebook accounts Twitter at Amon Junior Instagram Amon Junior 15 Amon Junior 15 8 YouTube account Love Amon Junior wote kama Amon Junior rukundo subscribing usangayo sharing a video zange pwese zo nyamba kufenda tamza chika mchama kama Facebook page For God and Our Heaven Raj page gendayo liking a page sharing a video zange pwese zo nyamba kufenda pena tamza chika mchama kama chitukua katako tamza chika mchama kama kiza Yesu Kristo mwema lako ziu siku kaka wabula chijia kumtopi wa mtima gu iko ya kujusa chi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 ch